Waliwo abooluganda bibanoonya omukazi abayise nga tekisoboka. Nze nabeerako ko n'omukazi edda ng'ekituufu muzibu naye nga ku bantu bange si muzibu naye nga talina nnyo mboozi nabo ngera omuntu asobola okuva mu kyalo n'amubuuza bulungi n'amufunya caayi katundangako n'akamuwa n'amufumbira emmere ne banyumiza eddakiika 2 n'amuteerako TV ye n'agenda mu kisenge ne yeebaka kakati nga si wa era kyali ddaaki tuba tugenze ku mukolo mu kyalo ne bankuŋŋaanyako baganda bange ne bawaaba ensonga bagamba mukazi we yatugoba ewuwo tukyala n'ateerako TV ye n'agenda mu buliri wadde atubaddeko tebampa nsonga. Okay. Nebuuza yabagoba ewange ninza ne mugowa mbadde mu kyalo naye famire yange baŋŋamba wabagoba wano era nga ekituufu ndaba tebajja naŋŋamba gwe bagambye nabakola ki bwe bajja ew'okwebaka weewali balya banywa mu budde ne mbabuuza ne mbateerako TV waba wakulaba muzannyo kazannyo bwaba wakulaba mawulire TV ebaako nambuuza kati baali bagatunyumya biki nze nakula nabo oyo nga yali mukambwe nambuuza gwe abewaffe we bajja nsobola kulekera ne munyumya ebyewaffe obimanyi era nenzeyo ne mbagamba waayi guli omusango omukazi yaguwangudde naddeyo ne mbagamba guli omusango gw'omwawaabye yagumeze mu buliwo ne mbagamba nange nayizo nga abewaabwe tetulina mboozi gye tuyinza kunyumya kuba nange abawe omukazi we bajja ne mmala obbabuuzaako ne tumala okulyawo nga naawe ogenda olina okuvawo baggeye bali bagenda kunyumya byewo omanyi nti boolemerawo balemese ebibakugeya jjukira bakyala balina ebiboozi bye banyumya balina bye bejjukanya abalenzi boono be yali ayagala ne bannaye Pawulo gyali kati bwe bawa oli basobola obbinyumya ne wano ezo zonna emboozi zijja banne mukagambe nkatumidde bankaweeyo ki bwe waliwo kasente sebo wange ekyabiri kikkiridde enkyalo omulenzi oyo yankuma mu bwavu bwe eno nno muli mukikomere sente ziri ewaka aweereza oli ali ku ggaali. Amannya nze Dr. Ssenjobe Richard. Tusiŋŋaanibwa wano Mengo opposite ne Masengere oba Mengo opposite ne CBS ku luguudo oluyitibwa Hamukasa Road. Olwanjagadde twogere ku mukyula. Era oli bw'owulira ng'ayogedde omuvuvumira aba ategeeza mukyula. Gulimu ebirungo bingi, gulina laxative benefits omukyula ogwo. Guyina natural alkaloids, guyamba nnyo engeri gye guyina laxative benefits okugonza mu lubuto. Ffe twakolamu akakebe ne tukayita acacia abatafuluma luno lweyo lwa mu lubuto kakuyamba okwera n'oba ng'ofuluma bulungi. Guyamba nnyo ku hania gwatawanyizibwa H. pylori kozesa amajaani g'omukyula funa kaddo gy'ogeekuliye ku Biva Organic ojja kuyambibwa. Akajaani kano aka acacia kalungi nnyo kendeeza amasavu embuto ennene bonna ajja ku Biva Organic n'ogattako ne green tea ojja kuba okubya ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu. Kale, banange mujje baleko, welcome to Love Life wanoku YouTube channel ya Doreen Nasasira. Nkomezawo Haji Kazibwe mwagaba mukomyewo ne mukwano. Nzene Haji twegoba ABC. Ye mutambulya nze ate sijemba. Ebifo byammwe gye muba. Ate n'abagamba Haji tabalimba nti nno mukulu Haji muto awunya akawoowo wano. Ali mu jini yena ebifo byammwe gye mubeera Doreen sibaayo. Nga lwaki tobeerayo? Ogendayo like tuwolo bitalina kukutiisa. Nze mbeera walala nammwe muba walala. Omanyi Haji tuwoba onoonya omuntu wa kilasi olina okugenda awantu awali
nga nnyina kyenjagalayo kati kale ngononya bwala ba kilasi kubanga mulimu enjawulo abakilasi ne bana batambuza emmere nso tuli waliwo enjawulo ki nze ndowooza ebirungo bya njawulo tewaliwo birungo munange kyekyo ate abasajja ate batyaffe ne bakwana bali abatambuza emmere ate okunyuma mu bintu ebyo kwesamba abawala b'oluzungu bannange kwabalemu munnange okunyuma kwalima abakazi b'oluzungu n'abambala galubi n'abambala galubindi byabalemera ddala munnange olaba abawala bemunyooma bampeereza katoogo ekigere olw'okuba nti nno amanyi nti nno si wa kiraasi akola bingi okukakasa omuntu gw'ali naye kakati mwe mujja n'olugezigezi lwammwe n'otamanya nti Dorini omuntu akwagala takwagalako okukola ku rediyo terina kyeyongerako mu bintu ebiri mu buliri era wekanga bakulesewo omusajja n'abuuka n'omukazi aweereza kyayo olw'eggulo n'akudibya nno bulungi nnyo mbukubanga oli ki amutegeera muwa tayimu amirembe byebyo ebintu byammwe tebiriiyo ebintu byaffe tebiriiyo kazi ayina enjala zikomeyo n'ogamba oba anaabisa kasenya kati n'ogamba akola ati agineza enjala empanvu kati kaffe mu buliri nze mba nkunyonyogera nina bigoyeza nkuyiseeko nkunyonyogererwa lwakayo sisiina kirungi ow'enjala empanvu era asobola okukola buli kimu n'okuwaatawaaza bawaatadde owaata ng'oyagadde osanga omuntu nga ne wakati waliwo tazaalanga na mwana naye ng'alina meidi n'ogamba kakati mirimu ki emirimu ki egyamanyi baliwo babiri ye ne bbaawe ayina meidi n'ogamba kakati obunafu obusukkiridde bwe buti Kibi abasajja mwatufuula nnyo basileevu mulowooza tulina okukola buli kimu gwe noyagala nkukyalire nkole buli kimu okuma obufumbo bwekkakkanya n'omanya nti omusajja bino byagala mbwampa abakozi biki kanekkakkanyemu nfuuke omukyala nfuuke mukyala we ne mugaana okufuuka omukyala okuba waka waliwo obusobozi ate n'okola bingi nnyo n'oyitawo n'ensukka buli kimu toyagala kikola toyalanga ku buliri togololanga ku ssaati ya bbaawo n'ekisenge bakikusiimuulira bayingiramu ne basiimuula nga gwolinga atali mukazi manya n'oyo gwolaba abikola mukyala munno ate omusajja mbw aba alaba yeetegeeza n'agamba nno omuntu kalimu ensonga naye haji kale nze wandiyagadde nze ngende wa boyfriend wange ng'ovudde ku by'obufumbo wano nga tukyatandika ngende wa boyfriend wange nkyale ate nkole buli kimu nkole emirimu kimba nkole era mugenyi bw'oba okyanoonyayo bufumbo jjukira oba onoonya bufumbo bakola bingi n'okusinga yafumbirwa naye ate waaki oluusi balekawo oli akola n'agenda n'oli omukyaafu omunafu aluwa abasajja abamu kyova nze balina ekiruka nga omunafu aluwa gwagenze naye nga bye mukyaafu nga talina kyali amukoleddeku nga infact ajja n'okujja ne bagula n'okugula emmere nga tamufumbiranga nako n'aleka n'obuli nga tabwaze wali obubezi wali abasajja batamanyi kye baagala kubanga wali abasajja nga ye mu kuwasa kwe manyi ebintu biri bibiri omukazi agenda gwonoonye ow'okuwasa omugenda oba ne mubufumbo wanjawulo n'omukazi anyumira ku bbiiki wali omukazi anyumira ku bbiiki nga bino ebyokufumbirwa tabimanyi atali bitegeera ye n'asigala waka ebyoku bbiiki ebyo mutambuddeko awutu ng'anyumisa awutu n'akamala naye munenge waka talinayo kyamanyiyo nadde ekintu n'eki lwakuba oba wabuwi budde ebintu byabwe bya budde kutegeera kasaakongola gano ne wabanga ebinyumira ku bbiiki abimanyiyo nga bamubuuka abagenda ku banna abatoototo omaye bw'oyingira ano bw'otandise okusumagirira mu bbaala aliwa haji kankubuulire mpozi nga toyagala kati omukazi ayingira n'ennyimba eziriko abazimanyi biba bimubowa naye bayaga bateekemu ssebata kati ate ngaeyo tebabikuba njira bbiri n'agamba wano nga tebakuba mayinja nagwe sigonsiimira mwenga wawusi ngaasumagira neze yazamanyi naye kwe yakwakulidde zayagala kati zomanyi nti nsobola okutula mu kifo nga bakuba ennyimba nga neyaluyimba simwenge nga ba mu Nigeria ngirwanga mulimu n'Oluganda
Nibangamba yono yegundi nga wamaanyi. Nga mu Uganda wamaanyi nga nze simuwuliranga. Nga go oli eno emundu tuzizze mu ggombolo. Jukira muzikubeyo ku radio za Masima KFM. Simanya ani bazitani zino. KFM zi capital eyo webityo. Kati mu muwiza ziriko zina. Galaxy bichi ko wiza ziri wali. CBS mukubayo za luzungu za laavu. Kati mama bwetubanga tuli mu moment katugabe tuli somewhere mu kagadeni nga kano waliwo ennyimba ze tulina okuwuliriza bannange. Era abasajja basinga bali myaka gyange mmoloka ye bamu flash za mirundi egi. Esatu esooka. Babanga alimu yekka abawuliza kafeero sebata basudde. Ng'alimu yekka atambula ze zimunyumira kye kituufu. Aha. Bw'abaamu n'omuwala ng'akuzeekuzeemu Semakula tamuva ku lusegere. Bahaji guna. Bajaluna. Aha. Bw'amanya nti akawala kato nnyo n'agenda mbamudula. Efulanga naye nga bimubbowa ye yennyini. Ng'agamba banna nga tategeera mu kigambo n'eki naye nga yagakusanyusa kano kaasitudde. Naye ng'agamba banna. Era waliwo omukwano gwange omu yali agenda Masake atadde omuwala mu mmotoka. Ku radio kwaliko Honorable Namboze. Programu kakutta kati kuliko Honorable Namboze ne Ssebuju Nganda. Yombi manyi. Baba tuuka ekyengero mwana amugamba. Radio tekwata kapito. Olabe emyaka. Yagamba namuteako kapito naye nga nkubye omuggo gw'amaanyi. Programu ekutta akati mpulira nsonga gye zinaawunzikira. Ate katolina gaana kubanga olina okukasa akawala. Nga lwaki kyobola bagamba dating ab'emyaka gyo bw'oba ng'osazeewo okugenda mu buto ojja kugira ab'emyaka gyo abantu nabakulu nawe omukulu tanyuma kukwana muntu omukulu ate waka oba omuyina ng'era mukulu gomanyi omuntu okuba n'omukazi nga mugenze mu hotelo naye nga naye anyuma eby'abaana ba senior 6 bakubira amasimu abaana benkya beetaaga fees nga naye bwe bamukubira aba bawulya nga bali eweru balowooza muli bafumbo muvuddeka embozi yeka yejini nga kumbe bwenna muli awo bwenna wamma tebusobola nyumirwa nkutegeera stress ku stress kubanga omuntu ekimutwamu ebyo ebintu oluusi kutta stress n'afunayo ono atalina bizibu n'atandika omunyumiza by'atategeera n'amutwalatwalako mu bifo ebirungi nga gye kabeera eyo Omenye kinawunyisa kati waliwo ekinawunyisa ennaku zino omufumbo oli mufumbo ate okwana mufumbo munno. Ngamba biki ebyo bye muliko banna. Kati tunaogaba muno nina side dish. Kiki ekyo ky'okola? Anti omufumbo bwakwana mufumbo munne. Kolo buli omu afuna amaanyi. Akakola ki? Kutaba bino batunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja. Amaanyi omuntu aba tagayina kuggwe wakanga ebizibu bye mwetuusizzaako buli omu yeekoowa munne. Naye oli mulingizaako n'ofuna akaaganya ng'alina gye yalaze wapya. Ate oliga tata gundi nga simmere. Kati n'abafumba babiri n'omukazi abeera mu bufumbo nga tebikyamutambulira. N'agamba kanoonyeeyo mufumbo omulala. Bonna ebintu byabwe ne bitambula bulungi kwo. Naye bannange abula ebintu bino. Kakati toba nenyanga nabo. Naye kati ze kyenatekedde kazibe I think ki guni tebiri ggwawo. Ebyaki? Cheating obwense buli ggwawo. Obwense buli ggwawo ate nekirala bino bye bagamba mbuno mbulwaki ono bw'oba okyawa omuntu obwensi tebuli ggwawo kakati DNA wano okutabuka ennyo mu Uganda DNA yatandikira ku mugenzi Padde Bitama. Kyogamba yazaalwa myaka egyo. Ekyezo obwenzi bwaliwo okuva dda bamuli yayendera mu bufumbo nnyo baba mawobaani. Mungu anaasonyiwa okwogera ku mufu n'ekipadde kyakulabirako nti obwenzi kuba Padde Bitama yali muntu mukulu. Yes. Naye nga kikulaga nti obwenzi bwava dda. Okay. Si byakaaka tewali kipya kye mukola nnaku zino. Ate kiriwo. Anti mukola ki? Muzudde ki? Ebintu babikola dda bye muddamu. Enkaba yakyuka enkaba edda bali baleekaana buleekaanyi nga bakugabira ebyalo biki batenaku zino twabikyusamu hati si kyekugamba like mulimu ebirungo bye twateekamu naye tera tebisinga biri oyagala byakugabira byalo era biri kakati bali balimbanga edda nkugabidde gundi nkugabidde kulimba right now feeling like no feeling ennaku zino gwe bw'obeerayo kiki wali ogeddeyo ekyamazima
wempitira god ngom kati ebintu by'obwenzi abigenderamu mumuyitanga ddala abakkiriza muli bafumbo kati muli mu nsobi ate omuyita omuyita muwandiiko mu kitabo bali bakyomera omuliro obanga abajjukiza nti tuutuno tuli mu kusobya era baga muno mbu tulekera okweyimba omusajja bw'ayenda mbu tekina kujja mu maka tekina kukyayamu onoba nze noba kubanga nze obwenzi munange nze sikolagana nabo tofumbirwa kitutegeeza sifumbirwa anti wadde tonnafumbirwa tasinaba lwaki sifumbirwa anti tojja mufuna gw'oyagala tebali nga sibenzi nga babikolaakolawo mu buvubuka aba yakendeeza bukendeeza totegeeza sifumbirwa tofumbirwa nze ayagala nga wange nze kazeka tekiriyo kirekere ddala ne munena ne munsesa ogenda n'olumwanyo nga bbaawo ayenze n'ogaa nti n'okunoboonoba nennoba n'ogenda ofuna akazigo ng'ate omusajja gwoliko muliko abawala 8 kakati olwo lwaki tewagumira wali najja n'ewange kuba batogenda kubeererawo kyokka ne gw'oyinaayina abalala ate kyekyakuddusiza gye badde bakulabirira ate najja n'ewange wuwo wennyini mu kazigo lwakuba abawala ennaku ze muli bagezi akazigo nakakalamula ssente zakabanga yabanga luumu hoteero bakalamula batya bakalamula nagamba kasa tugenda waka kati mpeera ddala 25 kubanga wanafuna luumu ya mitwalo 10 wonyeza eya B&B kakati waka tukikole luumu kale ekyo mbadde sikimanyi era waliwo mukwano gwange yaŋŋamba wakwano mwana agamba omanyi bwe mugenda bwe bagenda mu bifo ebisanyukirwamu eyo mulya ne bye mutalyangako ne munya emyenge gy'otawulyanga nako nga bulijjo agusoma ku bizino billboards ebyo by'okuguudo agamba ogondi gwe n'aguwandiika ku kapapula agamba lwe balinkwana n'agenda agulamuza ne bagenda bamugaakamu kitundu bagiseera gitandikira mu kakadde eyo mpaka naye waliwo omusajja yagamba nti ye bwakwana omuwala ng'akwata emitwalo gya30 ng'amugamba zino ze tuyinawo kwe tugenda okutambula ate naawe njagala ofisseeko kati ng'azimukwasa kati gw'osasula buli gye mulaga tuba tunywa ffenna osasula biru yange neyo ogenda wamuwala agenze mu bbaala ng'atumya cyayi sente ze tezikendeera ennyo kakodyo ogenda okulaba chips chicken atumyeyo zaayo chips plain bwe ziwesa 6 gatufulume tuve wano akwanguyiza sente ze zikesobola okusigalawo nga nyingi tebakakukolangako nze bwe ŋŋenda out kankubire hati lutalo kirota lwanyi bwe ŋŋenda out making sure nti nobogenda kubanga obulamu bw'okudigida obuluddemu si bwajjo obedde mulungi ebbanga lyonna ng'oli kirasi kati entalo kuba sirina ntalo zennwanye tezina kubeera nyingi haji kakube nze wemba ngenda out nsooka nempimapima nomuntu ampisa atwala omuntu akuyita out nakugamba ekifo ng'olaba edda tajja kisoba nze bw'oŋŋamba okukyuzinga ngenda kukyuzinga ekifo nga manyi buli kimu kya bbeeyi ekiriyo lwaki ng'ate nawe oyagala bakusiibule bulungi nawe anti omanyi kyotutte lwaki oŋŋamba nti nonkyuzinga ekifo nze kyenjagala ekilasi gyenjagala kale ekireetera abasajja ebizibu ebyo byonna byonna nti omanyi kyotutte nze kyekinnuma nze sibeera na muntu nga mu bulamu bwawulira nti wabbeeyi nnyo gyendi nze wetuba tetubalansinga era sikwana otyo bwe tuba tubalansinga mu mbeerera nkuleka omuntu wokummenya ate nammwe abakazi bootera okulaba abatawanyizibwa ennyo ba boyfriend abeera yakwanibwa omusajja nga alabika bulungi nnyo wabbeeyi nnyo gyali kati omuwala ne batandika mumujoga bamuyisaako bajja be ng'alaba nga talina kyakola akabira mu nsonda kubeera na muntu nga temubalansinga mu mbeera temulina kyemufaanaganya muleke genda ku banno mwesonyiwe banno weebali nga buli omu yeeguya munne kufuna muntu nga mweguya naye obaki onoobeera mu maziga ga buli nnaku mutima guno haagi mbuka kati nakwanya edolini Dorini ng'ayagala kakadde buli wiiki
ate no babeera sewo ne mubuliri omusajja namuga n'agamba ng'omukono guliko namuga sooka osirike enjogere n'omu nga mukazi yakyogera oba omusajja kubanga akimanyi omwagala kirasi ya wansi naga sirika bambi takulya akamaloko n'amalugi bamuga are you fine kati nomugamba ne bannaye kuno okujoga kikaki kati omunna akudde muki nga gyebiri nnyo nga ejjogeriri wali nga gabano gabasirika kubanga eno munaye yatuwa ssente nga tolina ssente ate oli mutuufu kweteka ku klasi ezitali zizo saasika seesukka wooli ekiddako kukuyiikiriza omuntu ng'akwanya omuntu nga kirasi ekabe musajja n'okuwayo tawaayo nnyo ekiweesaayo omuntu ennyo kwegula gw'oli naye wa bbeeyi n'otandika kwegulanga kwegula bweguzi lwaki weegula kutegedde kati Haji olwo kye nalabye wano ku social media kibadde kitambula ne kati bakyakiriko omukazi yakizuula musajja we yakakwana omuwala tebanabweza na mwezi omuwala bino manyi bana abawala oluusi banaffe tuba basiru basayidi kiiko abamu n'agenda mu mmotoka y'omusajja n'akwataka vidiyo omukazi yategerera ntula nali nabiteeka ku social media bwakoona oli ani akwata vidiyo sayidi kiki yakwata vidiyo ng'omusajja ali nga n'omusajja naye atunudde omanyi wemuba mu mulaavu musiriwala oluusi Haji si mwenna siwunga bwe nti ate ng'okwata ani vidiyo njijjayo nga tomanyi ate ologenda gaana ng'okyayagala okuimpressinga nenkola bwenti kati doli niki kyobonde tyakyesirabanga nga kuliko obumuli Haji kuliko tatu abantu nabo bannaye abantu bambi byemusuubira ennyo bannama mu mutima gwo wekkakanya omanye nti enjawulo ntono nnyo neokumulala oluusi tewabaawo kyotalabanga nga byebimu literally so baba bafiira bwereere kati entalo z'otankula ku mukyala we wawaka zibakutankuulira n'okwonoona obulamu bwo ayino kati kye mbadde mbuuza omukazi okujja ku social media owewaka n'ayogera n'agamba wageza n'omukubira nenkwata essimu nemugamba gikwata abasajja nomuli ku buzibu omukazi yamugambye gikwata essimu n'agiteeka mu loudspeaker ekyo nno nkubuulira bitundu 9 ku 10 ogikwata kituufu nno bwebituufu ogikwata abasajja babawangula naawe omukazi wakagamba gikwate abantu babawangula abantu beekaliza wano beekaliza mu bisawuni eyo gye bawoggolera eyo gye banywera emyenge ewaka babawangula so kituufu bazikwata nawulira ng'omukazi amugamba kati bona omukazi ojja mugoba ddi mugobe nyingira abaana nja balabirira namugamba yagikutte nga girlfriend yayogera nti ono mugobe balinja anti oli yamugamba munajja mugoba hati bye basajjasajja wemukwana nga mutulimbalimba omugoba ddi nyingiremu naye zinabadde mbuuza bwotega nti bawanga akwana kubanga alina byakola eyo nembigwamu lwaki numba mukazi sina kulumba musajja oba bonabona mbalumba bwolumba mukazi munno oba mutiitiizi mba ntidde mukazi nga neekaza bwekaza obeera nga eyalabye nti oli oba akusinga manyi waliwo omukazi watunya mukazi munne n'atyamu ekituufu n'anoonya ekyomuvuma nekimubula n'anoonya ekyomuddamu nekigaana kakati ng'alina kgenda akozese busungu naye nze kyenaliza mu kwagalana mu by'omukwano munno bw'akola ensobi tunka naye goba oteekako embeera omusajja mpaka ye yakoze ensobi oluusi asobola nga teyaganye na mukazi oli nti mufumbo va kuona yagambye mbw ate simanyi goba oli bitya naye waliwo abantu abakwana abakazi abawala nga tayogerangako nti ewaka ayinayo omukyala kuba si gye balaga munaye gye bali baithe balimba n'empeta n'agijjamu n'agireka mu motoka wamanya agenda kulaba omanya bakazeerabira mu loogi ne badda olimba empeta z'obufumbo abantu bazeerabira mu hoteri oliawo ng'enkeera akomyewo excuse me madam mu ruumu eri nakyo neerabiddeyo ozi muziyita lingi neerabiddeyo ringi yange ayiye naye bannange si yawulira ng'omuwala asiimuula agamba nti nagirabye omutima nga lwe gukomawo n'agambaako era abantu abasinga bafumba empeta zebabambaza mu kyaki si zebayina
iye ate baziteeka bwebula ngagenda akuleefaanagana ez'omukisa abatono abazirina ziri ezateekebwako omukisa ziri ze baasabira bayina ndala nnyo badaye bukaba obadde omanyi bakyazirina manyi bakyazirina naye nga oli agenda n'agijjako n'olabira ddala nga nolaba nga akukwana nakugaba talina mukazi naye nze oluusi neetegereza wano ezimu zisala nga weeruse wano nga njagala mugamba naye naga decoration ona empeta zenyambala eza malidaadi zinyiga oluusi nenzijjako ate ngaali serious aba mufumba alimba baba bafumboze kati neetegereza nnyo awantu abantu ensozi basinga okwerabira mu luumu omwo mu zirogi beerabirayo empeta ezo beerabirayo sapule ayina n'ajambaza ku nkondo y'ekitanda nogamba mukirisitu yakoze atya tubakola ebintu banna nodira sapule yennyini okuli ne yesu n'oyingira nayo mu bifo bwebityo kyovanga katonda anti sitaani takuvanga katonda kuswaziza era ekikwerabizaayo empeta niwerabyayo sapule sitaani kuswaza okumawo enkeera misana gwaka abantu bali ku mirimu gyabwe ng'obabuuza sapule yo bamweri mu luumu sitaani kuswaza abazwakulaga ebyo wakozese abamu ne balekamu mbu abasajja obusimu obutono buno wabapeesa abasajja balina amasimu 2 olusiirabeyo akasimu akakatono akamapeesa nammwe abakazi kano kemuleka ku dduuka akaluwa waliwo akasimu ketuleka ku dduuka kala tatwala akooza essimu ya mukazi wange terimu password agirekawo teri agikubako kumbe eri active eri gyagaba kalekayo ku mulimu naye abantu gabayaayi tajja nako waka naye bamukuya bonna bakumaka kubanga era akalekako eri ku makyabwe alabakozi misikolo bonna abakubira nkutegeera so kitegeeza abakazi wakiri okibala n'omusajja we waka balike saidi kiki mwesonyiwe omukazi tomulumba kwa ajja nakuddamu ebiruma bawo tayinza kukuddamu biruma nga mukyala muno byagenda kukugamba ayinza okuvumira omusajja ayinza okugamba namutumye ndowooza alina ekikubulako olowooza yanoonyeza kyewange ate bawo tayinza bikuddamu abeera mu kwetonde abanga bamufukamira n'abasajja basinga oba oli abataddamu kukwata masimu gammwe baba bamutegedde nze mbamanyi aba yakuse n'akoowa ne ŋŋamba lwaki obeera mutiitiizi alabanga w'ekisiraani n'agamba lwaki bantegedde ewaka n'agamba siddamu mukwata gikwata oyo mulese kumbe omukazi obeera eno sima omusajja ati nga kyakwata simu zange eka bamutegeera noweza message nakulaga nti agirabye n'atakuddamu abamu nakubuleka n'okubulookinga kumbe bamutegeera abamanyi oli wakisiraani ndoni abantu baagala nnyo bakazi baabwe ab'ewaka kati mutwaliriza mwenge akenge bakanywa kabawoomera ng'otudde awo dolini n'omulanamako okugulu n'omuweweeta wano kugundi wano emabega enge wekagenda naye nge addayoka ebyo bigenda kuggwa naye bannange batujooga so kitegeeza bino byajja n'alimba aba alimba mukazi wange wewaka biki aba alimba kali wamala okutendera ebizibu bye ng'omwaka gugwako nga tamugobye n'akwata omulala ate ne bazaala eddamu n'afuna n'olubuto ng'ate yansuubiza taliddamu kufuna lubuto gwaba obeera owomesa mwenge na byakulya ebyo gye mubeera eyo onyuma okutunulako naye mukama onyuma okutunuulira ngenda mbiyiga naye banange kyanjiza ekira bufumbo si bwangu ate bwangu nnyo si bwangu ndaba abantu bakyuka buli ddakiika nze simanyi bweteeyiwa ebintu abula yo buli omu olugendo yalukomezaawo emyaka gya 39 gyeki niwaliwo n'abaafiira ku mwaka gumu n'ab'emyezi ate nga tebalina kyebasobezza katonda batannasobya naye katonda amutwala ate gwe omuntu omukulu akoze n'ensobi ku nsi n'akulekawo n'ofa ku myaka egyo egyo emyaka olina nno okwebaza katonda abantu bafa egyo giba mito mito ate embuto ezaavaamu bo baakola ki katonda emyaka 39 ssebo si mito n'ab'embuto ezyavaamu naye noogeza oyiwe ebyokunywa byange
Kanji. Watakale mande. Mande. Kuva mande wende ogwo no mwezi gogenda okuba gw'omusanvu ate wendi nnyo. Edda na twanywanga ebintu bino ebimyufu nga balimba mbuno bizaamu omusaayi. Badyanga bidodo biri ebimyufu. N'okulimba okwo bakwa. Nga guddamu luddawa. Omusaayi guddamu na bino bya kisiru. Tebabikulimbanga. Ocho watasimanyani. Bamitano olwo mukola omumyufu atali oli omumyufu ennyo bamitani. Beetroot. Beetroot. Mbazaamu omusaayi. Yazaamu. Ejja kundeshako. Enki? Ice cubes njagala kuteeka. Odoza nkimye eki. Antu enenge gy'obyogera mu luzungu n'obiwoomya. Ati banagambye dating nga class yo ojja woomerwa. Ate ojja kusigala mu b'emmere. Nze kugambye. Ate mmwe abantu abatali bamengo yaga kufuna abaana bazaala. Obwo bwana obuweereza ekigere obwo mu kuzaala abaana obumanyi. Ate abaana abalungi. Munange obwana buba bulungi. Ennyo. Anti abo abaana lwabuteekola kuba kazi balungi. Omanyi nti omwana tomuzaalirako make-up. Omwana akufaananamu oligino yo nga bwe wali noteekako make-up oli omukazi aweereza entogoye nga talina make-up azaala omwana nga y'oyo afaanana nnyina. Kati gwe omuntu n'agenda kufaana ng'otaddeko make-up nalowooza alina kuzaala akaana akalungi kagenda okuvayo ne kakutabula nga teekateekereke. Bino ebagamba omusajja yayomba abala ne yeeyerusa kati n'ogenda oli musajja muddugavu n'ogamba kamukwane n'atakugambako nti yeeyerusizza n'omanya nti ogenda kuzaala omwana nga mweru n'asobola kuzaala omwana omuddugavu n'ogamba naye mukama n'owulira obusungu. Tewakankubulira abo abakazi baba balungi nnyo. True. Mwe abakazi ndaba nkola ku radio TV abali mu bulamu buno obuli mu butaala. Omuntu abeerawo ng'akugamba bannaye gundi mulungi. Naye nga waliwo omukyala awo ku kkubo atunda gonja nga tamumanyi naye olw'okuba munne ono simune tali munnankane mu bulamu bwamu nga bantu alaba ng'oli mbono ye mulungi. Because okwekulako and camera ne balowooza actually bano abantu abali ku nnaki bagera balungi nnyo. Nze waliwo ng'otula omuntu nengamba mulungi. Era omuntu alina kugamba bannaye sipayisi bannaye shiba bannaye gundi ne mmugamba muteeke okukuba ng'ayokya gonja. Obona amukwana. Ng'ayokya gonja awo yeeyisaako kasabbuuni ono ddimi lya ŋŋondwe. Kana ajja ku mulimu. Gwejawo abate bamukugambe ddimi lya ŋŋombe gyali twamunaabanga. Ddimi lya ŋŋombe sibimanyi nze. Ne gwe nno saagana ennaku gomanyi nti abantu bangi batomera ekivumo nga gyekiri nga bakituvuma tuli bato. Baga ojja kulongoona bakwayoza naye omanyi nti omuntu era omunaaba muntu n'amunaba n'atiriyo ekivumo kiri n'akyambala nga tewali amulagi. Ojja kulongo kyana bakwayoza munne era n'omunaaba. Ate nno munne n'omusanga mukazi mulungi. Kituufu. Naye kati abasajja abakya abamu basiru bw'oba ogeze n'oyenda ng'ogeze mu buloogi lwaki munaba sabbuuni buno bwe balekayo obumya akawoowo. Naye abasajja abamu benzi. Abeera abasimukugu. Wamma. Taba mukugu kwa kyemanyi mbw abamu n'okunaba tebanaaba. Nga lwaki yeeyira mu mazzi. Tasobola mbwaliwo abakazi mbu nga ye awunya n'okwandawo yaba. Nategeera nagamba kazi era wavudde mu bwenzi nategeera. Ngoboneraliikirira nga tonyinamu yadde obwesige. Nga gye nkujje wala manyi mumanyira. Wajja obonzije nnyabo. Mu kazigoko mu karuumuko nkuzimbi. Nze ava n'ewa maama eyanzija mu lubuto gagombulya gyonzigyewala ludda wanaawe. Onzimbye. Kuzimbye nenkuwa ku magezi. Oli muzimbi. Nedda nenkuwa ku magezi. Ogenda ozimba ne ku balala. Abantu abali obubi bangi munne ate bayiro oli pulaana. Kyokka omusanga yeeyita pulaana nga ye ali bubi. Ye azimba bantu. Ati nakuzimba ndaba okulaakulana ate okulaakulana nnyo tanza okumanyira ate abalala baagala kujja babiyingiremu. Osanga omuntu abeera nno wakati avangawo emmere weemusanga mbu ali mu kuzimba musajja wamuzimbye otya ate. Kati abasajja tulina bazimba batebadde manyi bwente kuwa ku magezi gange bw'oleeta ssente n'oseka odengamba ssente ze balindoza tukolere bwe ziti. Abakazi 8 ku 10 balina 9.
ekimugatta ne bbawe ekintu eki ki buliri kuzaala nedda kyenda ku 10 ngeri ekikuweesa ekitiibwa maama w'abaana mukyalo oyo yanzaalira abaana nga tolina kyomugattako okujja nga tewali kirala iwampa abaana olimba naye nammwe ne mugaa nti oli mu kuzimba musajja mumazemu n'amaanyi ekyo kitiibwa tukibawa kijjuvu maama w'abaana bange mukyala wange yanzaalira abaana naye naye aba yeezaalira naye aba yazaala kubanga batugamba nti omusajja oyingira n'omuzimba n'omu idea kwaffe tuli bamanaja tulina okumanaginga era wemba tolina kintu kyolina ewaka mba sigenda kumanaginga ki kyemba agenda okumanaginga ate kati omazeemu amaanyi olingatalina kyalina ewaka olina okusangawo byolina okumanaginga okumanaginga ebitonotono tutandikira awo lwaki ntandika nakafalisa akaekidolino kinyuma okulimba omuntu nakisooka kitwala mu zino ennyumba zebapangisa 15 ne bamalayo omwezi nasooka akutwala ewaka mu butebe bwa Johnson n'obigulira awo TV ka kibuto n'otwala mu reality awo wennyini olujja lwakweza lweyo nosooka otegeera ensi oba onkoze bubi ate nomuna osobola omwagala n'obeera nayo notandika ng'olina TV y'ekibuto oba omulenzi oyo yampaaki munaye nkaagalirayo yatugambye tulekerawo okukolereza abasajja ani oyo ayogere mulekerawo okukolereza abasajja muswaza lwaki bwamwagala munange oyo gwolaba naye kazi betuvudde walla oyo gwolaba munange anjagala kumbe nakumanyira akujoga kukola kino nekino naye agamba lekera obbawuliriza era n'agamba abasajja abategeevu batono nnyo simanyi babituufu akusagala kukakantu ako kubanga omuwala yaŋŋambye bamita viki awo tawadde kusa n'agamba bw abasajja Doreen nze mbaddeko mu bufumbo myaka 14 naye ngenda kikugamba nkikuddiremu abasajja abategeevu batono nnyo kituufu yasanga oyo owuwe kati ye kyamufumbiza omusiru ye yennyini nnyini yabeera n'omusiru emyaka 10 naye mukama banna era naye alina ekimubulako gwomubeera n'omuntu emyaka n'omutegewo obusiru we ku myaka 14 okuva ku gumu seeza naawe oba okwata kitono myaka 10 totegeranga na muntu ndi musiru tanga okumanyako nako kuba kutono naye mukama katonda nedda naawe myaka 14 nga lwotegera musajja nti musiru antegejera musajja mwabaana bwe yalaba nga baweze babiri nagamba kamuviire ngaalaba mbutakyuka ng'alaba amujoga byebimu takyukako yadde nagamba nkubire Doreen bakasajja abategeera batono nnyo omanyi nti abalalu balowooza ffe balalu omulalu mpita ku mulalu nalooza ate nze mulalu gwe mulalu gwatukula tufudde kati omuntu ayinza okugamba omusajja nti ye muzibu ye musiru nga ye yennyini ng'ate boogera n'obuuza bbaga asiraba nga mukazi musiru nga gwe mbadde nnina ayinza oba ng'ali eri awoza navuddeyo omusajja musiru ng'ali eri aserebuleetinga nga yayise banne bali ku bijjulo mumanyi yamaze n'agenda batugamba bituufu mbwaliwo omusajja omu bw'ofuluma n'omugamba ngenze n'ofuluma mbwagenda okufuulira esaikola agenda asooka kukubira nnyina maama we bali kunsabira tufudde banna munnange munna amaze n'agenda no nomanyi kanywa ebintu bino mbimalemu ayino kati bawoleza wali moloko najjozanga bagiraba ng'ogiraba bangamba bafere bagibbamu obusaanyi ate moloka teddamu kutereera akasaanyi ako bwe kava mu mmotoka ebbanga lyonna yeba efudde eba esaza ebbeeyi byonna so omuntu akubira abeewaabwe n'agamba namuwonye n'akubira mikwano gye nabo nno ne bamuyozayoza bannange kulika bulijjo mbeere n'omutima ne gunnuma mwanange mwana yatomera naye kasaakulesa oli mulamu naye kakati onzikiriza okugenda mu famire nga abooluganda bonna tebanjagala ba inlaws nedda nga mmanyi wabagenda kubirawo entalo waliwo abooluganda bye banoonya omukazi
abayise nga tekisoboka nze nabeerako ko n'omukazi edda ng'ekituufu muzibu naye nga ku bantu bange si muzibu naye nga talina nnyo mboozi nabo ngera omuntu asobola okuva mu kyalo n'amubuuza bulungi n'amufunya cyayi katundangako n'akamuwa n'amufumbira emmere ne banyumiza eddakiika 2 n'amuteerako tv ye n'agenda mu kisenge ne yeebaka kakati nga si wa era kyali ddaaki tuba tugenze ku mukolo mu kyalo ne bankuŋŋaanyako baganda bange ne bawaaba ensonga bagamba mukazi we yatugoba ewuwo tukyala n'atuteerako tv ye n'agenda mu buliri wadde atubaddeko tebampa nsonga okay nebuuza yabagoba ewange ninza ne mugowa mbadde mu kyalo naye famire yange baŋŋamba wabagoba wano era nga ekituufu ndaba tebajja naŋŋamba gwe bagambye nabakolaki bwe bajja ew'okwebaka weewali balya banywa mu budde ne mbabuuza ne mbateerako tv waba wakulaba muzannyo kazannyo bwaba wakulaba mawulire tv ebaako nambuuza kati baali bagatunyumya biki nze nakula nabo oyo nga yali mukambwe nambuuza gwe abewaffe we bajja nsobola kulekera ne munyumya ebyewaffe obimanyi era nenzeyo ne mbagamba waayi guli omusango omukazi yaguwangudde naddeyo ne mbagamba guli omusango gw'omwawaabye yagumeze mu buliwo ne mbagamba nange nayizo nga abewaabwe tetulina mboozi gye tuyinza kunyumya kuba nange abawe omukazi we bajja ne mmala obbabuuzaako ne tumala okulyawo nga naawe ogenda olina okuvawo baggeye bali bagenda kunyumya byewo omanyi nti bw'olemerawo balemese ebibakugeya jjukira ebakyala balina ebiboozi bye banyumya balina bye bejjukanya abalenzi boono be yali ayagala ne bannaye Pawulo gyali kati bwe bawa oli basobola obbinyumya ne wano ezo zonna emboozi zijja banne mukagambe nkatumidde oba nkaweeyo ki bwe waliwo kasente sebo wange ekyabiri kikkiridde enkyalo mumpeereaweereza oli akantu ke mukyalo omulenzi oyo yankuma mu bwavu bwe eno nno muli mukikomere sente ziri ewaka aweereza oli ali ku ggaali mbu yankuumira mu bwavu omwana oyo bamenekeeresanga oba oliawo nga kaguleze mutwalo kati tebayinza byogera otudde waliolyawo abeewa b'omukazi we batuuka leka kweguŋŋumika mmere mwagiridde edde olemedde baagala kusiibula baagala kunyumya olyawo olemeddewo baba bagenda mangu era bwewerekera olina wookoma ogamba nti mwanyoka akwongereyo munnange ono bandabira basobole okufuna akasiikirize bageye basooke bakutandikeko naawe otye kisajja kinno kuba tebayinza byogera nga wooli era naawe bwebanga bbaawo akyazizza abeewaabwe nange mbabuuzaako katono vaawo tukutandikeko waliwo yaŋŋamba kyoba okola leka bwessimu ngeri mu rikoodi anti oba ogenda kunoba era oba onoonya ebinaakunobya gwe birekeeko ate guba gukusinze kale wakiri mmanye kye mundowoozaako guba gukusinze kuba oba ogenda kutulika ate bannaye mugeya kubanga ebigambo ebifuwa matuka maama wayinza okuvaamu ekigamba naye omukazi wamwagalako ki omukazi omutusibyeko kale iwe muwala wentegeera nti olina omulala wentegeera nti wali alina olubuto bwali olina omukazi olinga muntu nosooka oleeta omusege ewaka rikoda sigirekawo yinza obbakyawa bonna newebuuza bakina bakyaba nga sibagamba rikoda sigirekawo abantu bonna kasa abawomukazi baleke baviire bawe wakyanya abawomusajja bajja byogedde bawe ekyanya bakutandike bageye so ekitegeza bano ba in-laws babagiridde munnaabwe tebagiridde gwe naye lwaki abamu babeerawo nnyo nekisukka okulemera ewaka nebulemerawo n'abalala mbu kubanga kumpi nebagala mujje buli weekend bukubanga mutabani waffe ayina ku ssente eyo nayo nsobi tolemera wa muntu omusajja ate omusajja n'agana obbalwanirira lwaki omusajja tabagambako owaawe omuntu wamwe tagobeka
mwe muli bakiseera mumanyi otulekawo bali banna kati njankubulya ate nova kubano nti muganda wo mulenzi banyina ffe abawala batwagala nnyo tola nti bakola entalo ewaka azikolera lwa kwagala aba akulwanirira jjukira abamukazi munna balabye yeekoza ne byateeka okukola kyekimuleeta obutayagala mulamu we batwagala nnyo kati tolina bw'omugoba kubanga gwe nnyinza n'okulwala gwe gennyini n'onoba nodda ewamu naye mwannyoko ku kitanda awo atuula ne mu bufumbo n'avaayo kati we bamugoba ng'omanye entalo ze batulwanira babeera bali mu mbeera mbi ne buli mukamwana gozaago okukusa leeta kati ng'ogoba oyo sirina bwe mugoba leka ate bannange be nabiwulira oyo musaayi gwennyini va ku mulenzi nno ye ayinza oba ayina ebizibu naye mwannyoko omuwala aba akwagala agamba gwereeta wazadde omula gwereeta Aga gwe muleete. kitegeera tajja kitegeera mukazi akumanyira n'agamba ku lwokuna nzija alwane n'alemera mba wakamubuuza n'agamba nno siri mugenyi gwe n'ofuluma n'ogamba kamba wakadde gamba siri mugenyi gwe n'ogamba kanveewo wano basoke bagiremu naye gwe wava ewammwe ng'ozze kubonyaabonya ono n'ogamba atandise alwanidde entalo balwana entalo bambi naye nga bazirwana lwatwagala naye bana basula naye bano bakanda baffe abalenzi naye abeeri ng'agulubana mukazi we alwana ezizo nga naye liba muli bubi olina kwefaako aido naye bano yakugumya bugumya muleka ajja kutereera jjukira naye ewuwe si birungi newe bamutwala so nkutegeere so kitegeeza bakola obubi bano abajja ne babeerawo n'alemerawo ebbanga kiba kibi nange bwe ndaba n'ofuulawo waka omba omazeeko emirembe sebo ate noyagala nze aba bakolera sibo kakabere bazadde kasaba lemere ewaka omuzadde ng'akyala ennyo manya waka wagenda kufa jjukira ne muzadde maama akulinako obwagazi buyitirivu ewaka abeerawo nnyo agenda okulaba ng'ategeera ono byakola awulya essimu z'okuba ezitategeerekeka n'agamba ono ekitegeeza akolera obwenzi mu maka g'omwanange n'atandika nga tekimu takyammuka nga yanyiize naye baddange atandika mpola ng'ayisa ebbanga naye abaana abatwalako ku musaayi aba ati okugamba kiri nti mukazi wo lwotali yeemulula nga tandika okwogerayogera obuntuntu kumba alina meseji gyayisaawo banno batwala abaana ku musaayi kwekakasa si kubi bajazaala kumba alina aba alina kyeyalaba aba alina kyeyalaba kati kuba kukyalakyala nnyo waka n'okubeerabeerawo ebbanga eddene so kitegeeza bino oba tebanjagala itsuka oba tebanjagala naye kati gwe kikufaako abayo wamusajja obutakwagala nga bbaawo akwagala obeera wafumbira kika wafumbirwa bbaawo ate oluusi munange tomanyi ono wammanyira oba mwanjoga mba nokufuna mukwano gwange eno kati olina kukola mpisa nnyingi ku bbaawo obutafuna nsonga zibatwalawo eri kuwaaba misango naye ekinyiza lwaki abasajja mpozi ogambye no si kyangu okukola ki n'otatulwanire n'olaba nga maama wanvuma n'otanyambako yadde kunwanira nze girlfriend wa mukazi wo nenye maama katonda waffe mu busiraamu muzadde w'omukazi gw'atasiimye bagamba tasula nedda banna kulaani bwegamba mukadde okasa agamba nti bwentunuddemu oyo si ye mukyala mu busiraamu bwe kiri tasula mukadde okasajja n'agamba nti bwe neetegereza mpozi ngwagala kuba mukafiiri kasa agamba bwentunuddemu oyo si ye mukazi gw'olina okuba naye ng'oyita baseeka kukola talaka kukaaba adde ewaabwe tasiimye bannange ate liiso ly'omukulu awaddeowalaba ebiseera ebisinga mukadde okasa omukazi wamulabamu ebituli n'owaliriza era gye bujja mufuna ebizibu batayinza kwagaliza kibi Ezo batonotono abalina ennugu. Batonotono abaliyo naye waliwo oli ng'akugambye kale n'akuwa ensonga ze. Naye oluusi n'ogaana ate kituufu bigaana. Nene mukadde w'omuntu nno okubeera n'ennugu ku muka mwana. Mwe gye muyita ennugu aba alina by'alengedde. Tumanya teri yayagala mwana oyo gwe gw'oyita bbaawo kwenkana maama oba taata we. Be mikwano gye abasinga beebo si ggwe. Bali be mikwano gye era bamanya obuzibu bwagenda okutomera
kamubeeremu abakyala muzadde ono agamba nti Dolly nti wandifumbiddwa musajja oyo sigga nti abatamukwagaliza ebyo byogendamu ebyobufumbo abibeddemu ebbanga ddene aba yalabye edda ntogenda kubeera ogenda kufuna ebizibu era bwe bagenda nga bawaliriza bbanga ttono abakomyewo kuba ebyo kyogenda mwakimanyi kyalimu mwakuzaalidde akutuuza naga mwana wange tewandifumbiddwa musajja oyo oluusi agamba na famire tewandigeze mu famire eyo oluusi ayinza wano omulenzi tamumanyi naye nga famire agimanyi bulungi naga tewandigenze mu famire gwe n'owalirize lwe abikulemye mwe bye mutandika okugamba nti okusanga nazaala wange salanga malaalo kyokka nno waliwo akyogera nga ayonsa mwana mulenzi n'omugabo olowooza obulamu emyaka meka okufuuka nazaala ndaba kenyino oyonsa mulenzi oza okusanga nazaala sanga malaalo kati waliwo kyendalabye recently ng'oyogera ku mikisa gy'abazadde biki ebyo bino omukazi ng'agenda ndoza munange ewaabwe yali ava bweru ndoza ewaabwe tebakola bajja bata akayumba kalinga bwe kafaanana kalinga bwe kaagala bakoze emikolo ndoza yateekamu ssente naye omusajja ndoza bali basira musajja ndoza ng'alina omukazi omulala mukazi ndoza nakitegeerako nti olwaleero lunaku lw'embaga banjula yamusibira mu nju oli n'atajja abaddewo juzi noli n'atajja kaakati bambi munange omukazi namuwala n'akwata omuzindalo n'agamba maama sinza asoose nsonyiwu biri bibaawo naye mukulu nogenda maaso ne basalako ekibiki kati nibabuuza taata bamusanzaawo ku kyalo bagamba taata ate nga togenze nga tobadde ku mukulu nagamba munange omwana nze namugambako kiri kyogambe namugambako n'anyiiga then nemugamba kale kati omukolo ogenda beerawo naga tegesa beerawo nenyumba eswaza so n'apangisa awantu n'apangisa bataata maama nga we nakuzaali awe waswaza yagamba waswaza nga wabaddewo batewo batyo naye nga mutima ngamba taata n'agamba sijja agoma kyati teri wammwe wabi teri waffe wabi ewammwe waba wasinga mu ngeri yonna kati neweba kati ekitegeza it's okay omusajja bwe mbamanyi okuyo nga wafunda bufunda nti abantu balina bagenda kutuula kuba waliwo ennyumba nga mwazimba naye nga tewali compound ekyo kitegeeka era mukyogerako ne taatawo naye toyinza kugamba bugami bwewaka wabi ng'ate naawe kenyiito nafuna busobozi buzimbira mukaddewo kubanga okuzimba kuwandisoose nojja okola omukolo naye watonnakola mukolo manya nga tonnasobola kufuna busobozi buzimbira mama wo bataatawo ate wabeera wabi watya nawe ng'oli bubi kuba kitegeeza naawe oli bubi ekitegeeza it's okay nze okugamba omusajja asooka addabiriza ewange bw'aba yeesobola si kujja kuddira musajja kumuteekako bizibu byatasobola bwe babeera teyeesobola mujje ewantu wonna bwe wali weewo we baakuzaala bino byokwagala okulaga amatya tebipangisa hotel bwekyogamba bw'abanga akwepankirako oyo omusajja mbwe oyagala mulaga masape nga mwe wali abawala bakirumira tamanyi gye bali n'abantakke teri baana abakulidde mu famire suliru tazaala lwaki agenda eyo baliko epepankirako naawe nkutegedde agenda eyo gy'aba awasa tukitegedde naye ng'ewammwe wasigala ekireetese omuntu okugamba nti njagala kugenda mu nyanjulwe abazze kutegeera jjajja mukazi we ate ng'alema okutegeera yobeera oyanjuddwaki kyetegeza omukisa wadde twepanga omukisa gw'omuzadde era tukwetaaga gomanyi ekizibu ekiyinza okujja muntu nga wayanjula n'otatuuka wa sezaalawo n'ogenda oyanjulira ku hoteero olwoba oyagala walungi sezaalawo n'afa mukazi we n'asooka agenda eggulo limu emisana n'ojja ng'obuuza gye bazaala mukazi wo mugyebale bassebo ewaaba jeeni yewa kati abakuwerekedde babuuza ategeera kyokka nga mulinamu abaana bana hadi tweyanziza nnyo